Omusumba Matini Ssempa ngali wamu ne bakanyama ababadde bakuta amajambi yako sane embwa Bakedde ku ttaka eririke enkayana ne batandika okusaawa era wana abatuuze nga bali wamu ne famire y'omugenzi Samson Kasule ababadde okumpi we batemereza ku bannaabwe ne bamulumba nabo bamulumbye n'ebisinga baagala ave ku ttaka lye bagamba nti lyali lya mugenzi Kasule nga lyasikirwa mutabani we Henry Kakande. Ssempa n'abantu be bagenze mu maaso n'okusaawa ekiviiriddeko abantu ababadde bamulumbye okwongera okukambuwala ne bamulagira okukomya bunnambiro okusaawa ekibajje mu mbeera ne bamulumba ng'enjuyi zombi ziwanyisiganya ebisongovu. Omusumba Ssempa alabye kimuyitiriddeko n'atandika okukuba amasimu ag'okumukumu okulaba ng'afuna obuyambi ekitasobose baze nabo babatutte entyagi n'ebisi ne badde erudda era nga bano basigadde beekanyugira amayinja kyokka ye Ssempa n'alemerako. Polisi ng'ekulembeddwamu akulira okunoonyereza Eric Ojoko okuva e Kasanje oluvannyuma etuuse n'eragira enjuyi zombi okuva mu kifo kino bagende ku poliisi gye babeera bagonjolera ensonga zaabwe kye bakkiriza. Omusika Kakande yali nannyini ttaka lino akkiriza nti yaguzaako omusumba Ssempa yiikanya naye kimwewuunyisizza okulaba nti yeeyongeza nga kati ali muyiika 21. Ndibadduze owulidde ne nkuyitira abaana bano ku nze kwanze nda demonstrator ne nkuyitira abaana ne tutuula ku mmeezi emu ne tulaba solutioni y'ekintu tewajja. Bamulumiriza okujingirira ebiwandiiko n'emikono kwe yagulira ettaka lyagamba nti baali muguza bwe batyo ne bamusaba okuleeta abaamuguza nga buteerere. Agenda aleeta abantu abaamuguza ye bamanyi nti be baamuguza fe tugenda kuzimba. Wano wetu etaaga tetutunda wera tetumuguza. Paasita Ssempa abasabye okukkaanya nga buteerere ne bamujjukiza ebbanga lye bamaze nga bamusaba ajje bateese nga yeesuulirayo gwa nnagamba wabula omusumba Ssempa ensonga z'okumulumba n'okumutiisatiisa n'ebisi azivumiridde n'ategeeza nti ettaka erikaanirwa lirye nga yaligula ku Henry Kakande nga ye musika wa Samson Kasule era nga atulaze n'empapula kwagamba nti kwe yagulira ettaka lino. Brian Mmembe yakusakidde eggule lino ku lwa Bukedde TV.